Awali obuyiya n'obuvumbuzi twettanirawo nnyo naawe obeeko ky'oyiga. Anatoli Kirigwa Jjonga wa myaka 33, Frederick Kasomo wa 32, Nenasaka Weso wa 29, bazze bafumba obwongo okuva mu 2019, ne bayiya tekinologiya gwe baatuuma Yunga. Tekinologiya ono yefaananyiriza ku nkola enkadde y'amayumba 10 eyaliwo okuva edda, abantu b'omu kitundu mwe baayitanga okwekuuma ababbi. Akuuma kano k'olaba akaliko obupeesa obusatu, akamyufu, akakiragala ne kyenvu, ke kateekebwa mu nnyumba y'omuntu, buli asulamu w'ayinza okwanguyira okatuukako n'akanyiga, singa awulira enswagiro z'omubbi ebweru oba obulumbaganyi obw'ekika kyonna. Onyiga akapeesa okusinziira bw'osuubira obulumbaganyi. Oyinza okwagala okunyiga akadeka kubembe ekuula ebweru, kakanga abadde yeekulubeeseza ku nju yo n'okoma kw'ekyo. Oba kukadde, oyinza okugattako n'ekyokutemya ku banna abalala balina akuuma kano, abaakayungibwako bamanye nti olumbiddwa. Bwe kitaba ekyo, osobola okusukkawo n'onyiga eppeesa erigattako n'okutemya ku poliisi nti olumbiddwa, nayo n'esitukiramu. Akuuma kano kaliko n'akalawuli akaaka, okwewandiika obubaka obulagirira abalala omuntu alumbiddwa, n'ekifo kyennyini w'ali. Joyce Nabagayazanga mutuuze w'entinda Kigoowa, y'omu ku baasooka okweyunira enkola ya Yunga oluvannyuma lw'okwetamu ababbi abaali bamusuzanga amatu gali bweru. Ababbi nga bantawaanya olw'ensonga nze ennyumba eyange teriiko kikomera. Nabeeranga n'ennamba za poliisi, niyo manya ababbi bwe bajja, obeera mu paniki, tosobola kukuba ssimu biki. Niyo akantu kano kanya, ne bw'oba oli mu paniki tekasobola kulema kola ki kunyigawo oba oyagadde. Nga yakakagula yasooka kutaasa balala batakalina, kyokka bo baalina kusooka kumukubira simu. N'olulala yali mpangisa wange, era naye n'angamba ye ababbi baano mbawulira bayita yine manju, era ne tukanyiga. Ogwaddako baalumba ye kennyini n'anyiga eppeesa erya asitula ne poliisi, era mu ddakiika 15 agamba, yali amaze okudduukirirwa. Kati bwennyiga wano, poliisi eri naye ebeera notified, n'ennamba yange yonna n'ekifo wendi. Wanyigira bwati ffe wano ku control center naffe tukitegeererawo kubanga naffe tuba tulina omuntu wa customer care atuula ng'abeera monitoringa alerts ezo nga bwe zijja. Ekirala tekinologiya ono ky'alina kwe kuba nti ne bw'oba mu kisenge oba emmanju nga wandyagadde akuuma kakubagulizeeko nti waliwo ayingidde emiryango ne bw'abanga wa mu nju, olina akapeesa k'oteekako ne kakenga ekisiikirize ky'omuntu ayingidde era ekiddirira kade kuwoggana. Kino nange navuddeyo sikibuusabuusa, bwe baanyiza akapeesa ne neesogga enju eno, akade ne kankubira embeekuulo. Ebiragiro byonna akuuma kano bye kakola, osobola n'okubikolera ku ssimu, ne kitakwetaagisa kudduka we kali okukanyuga obupeesa. Lino lye liyitaba neighborhood police, lino lyakade wano hotera ku kali kasensako. Era omuntu asobola n'okusinziira ku ssimu ng'anaatera okutuuka ekaawe, n'anyiga app eyateekebwako, abali eka ne bamanya nti asemberedde okutuuka ne bamuggulira. Akuuma kano, tutegeezeddwa nti tekakozesa masannyalaze, yadde okubonyaabonya okuguliramu amanda. Kabeerako ku mbeera yonna, oba kiro, oba misana, oba ki tekalivaako. Kuva nze bwe nakafuna tegavaako, light ebeerako. In fact ne light yennyini enkuyamba. Nabagayaza akuuma kano yakafunira ku 300 gyokka. Kyokka mu kiseera kino abayiiya bano batubuulidde nti kali ku 570. Asasula 5, waliwo ebimu by'ayinza obutafuna. 570 ye yeyongererayo ddala neyongerako n'ebintu nga okuba akadde ng'okyali mu motoka yo. Osobola okujjawo ebizibu bya geta ataaka abantu babalumbira ku mageti nga tebannatuuka waabwe. Anatoli Kirigwa Jjo atubulidde engeri gye bajjamu okutandika obuyiiya buno. Naffe badirekita tuli basatu naye ababiri ku ffe tubedde ba victimu oba tuli bamu ku abo abaayita ku kino ekizibu eky'okubbibwa. Ne tuluzinga oba ne tufiirwa ssente ezikunukkiriza eyo mbukadde nga 5 mu bubbi mu kiro kimu. Olw'obuyiiya buno, bazze basunsulwa mu mpaka z'okulonda abafirika abasinze okukola obuyiiya obugezaako okugonjoola ebizibu abantu bye basanga. Era mu bayiiya abasukka 10, kaakano batuuse ku mutendera ogusembayo ogw'abana abaalondeddwa okufunako omu abanyweddemu akendo. Ffe abamu ku abo abana abayiseewo okugenda ku finals ezigenda okubeera eggana, ze tulowooza nti nazo tunaba tuziwangudde era tugenda ziwangula. Basigazza kutunka n'abayiiya abala 3 okuli ow'e Tanzania, Nigeria ne South Africa nabo abalina obuyiiya obw'enjawulo. Mu kiseera kino, bategeezezza nti basobola okukola obuuma obuwera 10 buli wiiki.
Polisi ekakasizza nga bwemanyi ku tekinologiya ono era ng'emwaniriza mu kugiyambako okukendeeza obumenyi bw'amateeka. Abavubuka abo tubamanyi. Innovation eno kirungi lwa nsonga nti ffe nga poliisi tetusobola okulwanyisa obumenyi bw'amateeka ffeffeka. Minisita avunaanyizibwa ku by'obuyiiya ne tekinologiya Monica Musenero abavubuka bano ategeezezza nga bazze abagobereramu. Naye ekisinga nabasinga neyo Morocco nga abagenze Marrakesh ku exhibition ne tuwogeramu nnyo ekisooka system eno nnungi.